Debbie, abadde era ngera ku siri muyembe akoze ka siri muyembe obolinda kwenge deals. Big eye aludde nga amusuubiza emikolo buli mwaka amufukumuddemu omwana omu n'owookubiri gweba amufukumulamu bufukumuzi baana tamuwangayo wadde omunwe gw'okukyala. Kati tubadde tuli awo ng'omwana mulenzi yeddira nnyonyezi wa Shafiki atutwala mbitibwa lwakuba tagala nnyo butaala naye ng'amutwala mbitibwa ematugga nti mbitibwa omukolo gw'amaanyi ewa muzeeyiwe buli kimu baakitegese naye nga kino kituyambe okuyiga nti abaana babende temubafukumulukamu baana era ajja kutukwakulekewo akuddukeko mu bitiibwa. Waliwo ebigambo ebisaasaana bye twawuliddeko mbu waliwo omukolo ogugenda okubaayo mukolo kyogo ogulimu eyali mukyala wo Debbie ow'e London, wabiwuliddeko? Sinabiwulirako naye ate nze nga mbadde singa okumala ebbanga. Kale yali exiwo tukiyite. Sinabiwulirako. Mbu waliwo omukulu agenda omujja ku mudaala bamuyita ziwa. Sibiinaako mboozi munnange, haven't heard anything about that. So ate kati nga nzibe mmaze ebbanga nga ndi singo n'akayimba mwaka uli temuwulira luyimba nti ndi singo sirina agamba. Ndokyayagalirako ddala ku manya by'abakazi. So ate bwe mpulira nga mu no please. Bubaka ki kale bw'olina gy'ali oba agenda kukola omukolo oba nedda? Siina bubaka ate nga bwaki nga busibukawa. So siina bubaka bwa muntu yenna nze era ekyo nsuddeko kisuule nkyeka nze n'okukyeka nga ng'okimbuuzizza. Musajja yabayimbira oluyimba lulamba ndi singo oluyimba luli ku YouTube okwo lwafuuka dde ttabu luyimba. Oli singo paka ddi tolifuna mukyala? Nze era njakubagamba yenna abakyala wabakoowa njakubagamba wendi banfunye.